Okay, the stickman Sudan will come back one extra. Nenga onako rwalero ndine Shamim Mayanja nga nakuzoma ezi 10 abakola mujje wa lecture la bonita tubenga tumuwagira mu muzanyo gwe namu kwa kula jango bele mtwale 5 kumtwale ku Shamim soko abuze ko bonabona ali ku magic one extra otusanze tuli mu rehearsal chovola banze nandi au stegere kategerekeka na yenga amanya Shamim Mayanja omuzanyo namu kwa kula byantalo uncensored ye muchala ye kamu art industry no mu drama alinya ku stage nebaza nyima nene bagamba yes ekintu kino kyo twakitegeera nakitegeera ndi nacho nawo kimanyi era nyakubuza nacho bo bwe bukufudde okola sheno mubana nacho bo yes ekirala njagala abaana abalala abawala abato abali mu kujja aba drama batandika okwekkiririzaamu nti we can also do it netumaking abaana abantu abakulu ba Mariam ndagire proud nti n'abaana abato abajja baamanyi ate bagumu basobola okuyimirira awo ne wetubate tuliiwo nti babere proud nti ati akyasobola okubeera awo ne batali kati nze kyendiko kyekyo nti abaana bana abato abajja babere bagumu bamanye nti ekintu kino tukisobola tekinafa ekidala kati nze njagala ati muteeke ku level ndala ku next level yeah drama abere ku next level ate abe omwaka ogujjanja kuzimba staging ya kalina yemude kwekwanga muje eh Ngwanga mje tayalina ya kalina. Enegena kuba ya kalina ngeri mu busenge singo tambula butambuzi bwoti ja kuba dola 10 ku dola 10. Omuzanyo. Eh, muzanyo. Dola 10 ku dola 10. Omwaka ogujja. Shamim Mayanja. Omulayi wa magic one extra yagala kumanya. Ovudde yo no government o stage nze theater. Yes. Nga gwo omuntu mu drama. Omumba mumba. Kwa abachala bangi bazanye ne gwe mbaya mdagire be mama. Ya especially gwe mbaya mdagire. Mwe manje okay. Kololo. Kololo banambole. Ngaje nta atenga tutade drama. Ngasaji tuzimbye za kali na zilize drama ya fa. Eh kati twagala denga abantu bachaso okudde ntwa ita mpieta ne bajanga baze kulaba muzanyo. Chova ati bategekedde chintu chinonga cha chiri ku class ndala nyo. Yes omuntu aze kulaba muzanyo. Temuli miyadde kuyimba, temuli miyadde chi. Huma mwali okuyimba era kwa fefe nyine nyine abazanyi temuli munti musical show. It is a drama show. So muna Uganda ali eyo. Asubire chi ngina kuzo mwezi 10 March. Chata lidamu kulaba wantu wonna. Okujja kera nga tulese mwako ogujja. Chanja ulanti chino chibanga wo. Chino chanja ulote chibanga stage yokka. Nawe ojja kujja owa magic mu Sudani wange ogambe ono Shamim si wa bulijjo nga energy eriwe ku stage nga sasa ge energy ne stage yokenda bika ya stage yoka njagala babikulebe batikateni omuntu yasasudde 10 ayimuka nonya ngambe Shamim 10 yange liwedde nga naye bulabi ku stage nsaba nyongere ye 10 kama abantu abali baba mu theater nga bagenda mu si baduka na abo bagenda okusoka okudda bano betukomyawo abantu nga 10 abatula mu la bonita abagenda soka badde Bebagendo tweet olukumi olulala. Kada kifo kijja kuba kifunze la bonita jakuba efunze. Olunga tweta agato okugaziya ko twaleko mu kifo ekirala. Tubatwala ate ku Wonder World waliyo theater. Theater zona tugenda tandiko zibalaga. Theater nene olwo tubajja mu Wonder World tubakube kololo banambole. Kama omuntu jangodde mu theater kuba mu theater. Yes, onyumirwe theater olyo wedda. Ngababi kula staging ina story. Abana nga bazanya nyambala nga ya story. Kwegamba nga it is real drama, real drama. Tekibanga wo, tekibanga. Chali woko. Ngaba Uncle Johnny muzansanze nga Uncle Johnny nga chali yeno mu drama. Simanyi lwaki byamutama nena ina mujise. Abewo. Yee, yagenda okwane pen walinga gakawala kange kino kachicho same. Wala kange kino kagenda kuchichi osamu ngombanga omwako gudako katugenda ku Wonder World dola 10 dola 10 jaka nti baje ngakola kange kino kachichi osizamu ebali anko John mu believing la munyo daddy wange yes mu art industry yes ne theater ne anko abe mchivi katolo bwama bwacha abe mchivi
anko abe mchibi siko langako na ye, na ye more respect. More respect. Yes, kuba ina venkula na abo muno, aba mwenye umirizamu. Honorable Katolu Wama, geno kupira u? Honorable Katolu Wama, anko Johnny wange. Anko Pat. Anko Pat. Kukugambi, kuna msa utakuba anga uo. Atoba, uwa kubanti ino, embele ya chankala nye, mna wade mpise patience ozuku. Kukufi Nigeria? Hey, igwa! Anyakure singo mkoro? Nyabo! Red carpet? Nkutide! What are you? Nyabo, kati chite kezo mako ugujia. Ngendo kubale chauba in Edo. Patience ozoko. Baishi! Yina vivi naji. Yina vivi naji. Oh my god. Nzasini yu wabuli jo. Chua ya mtualeta. Chua ya mtualeta nkwa it is drama. Atena laisi. Tu wabakwa de laisi ya basoka. Maka masende nyingi. Anta Obama nyida karaoke. Hey. Hey. Tivama nyida kulaba mizani. Sende nyingi wakari yoki. Neda, kuba drama. Chechi, watetalina wate musa sulire tano. Drama, drama, tetuli wate kutusa sulire tano. Chofa ngami ya mwako ugujia. Ordinary, dola chikumi jemi talo nga satu musamu chitundu. Chisina dola ya imiride tia. Chisinzira buwe imiride. VIP, dola lukumi buwe bukade busatu mu. Oyo kuba ita theater. Yes, otu for 2 hours na yove wongwa oyize. Gwe yaba dynamo ekirowozo ky'okunoba ngo tudde. Yaba dynamo obutagala genda kusomero otudde. Odde kanga wenna kwa gamba fetuli basomesa. Basomesa. Ata basanyusa. That is drama. Gwanza siri wa bulijjo eno theater. Ngana jiteka wa gulu nemisabye nyampite anebuzeko. Ubaka chivwa jeje ichuli. Katambika ya full music kali ku YouTube katrending. Taina cha atugamba omuntu yenali progressive bamwogerako. Katinza ni muntu wa amanyo mutainza butavaye kunjogerako. Mm. Esiri wa bulijjo. A prominent lady. Yeah, I'm not an everyday person but ndi muntu gotainza kusanga sanga. Siri muchala go sanga sanga. Toli wa bulijjo na. Siri wa bulijjo na kati chichuli tainza butampa budde. Jaja ichuli. Yati denye nsho tujiranze. Yagambi olanze show ku ground dot to dot abayimbi. Kuganaba yimbi tubasinze kati kubagwe mpayo dramatist wa normal anga shonga binajidanze yati de gaiba rapi bazanye bani nampija bazanye nti teri mukaza zanya anga bana batomo art banampija eh bana batomo art ikamuze fetulu de mo art chibonye bu bazanya chi drama bali mu drama bali mu drama eh bali mu drama bakuba nti bamutwala wali ku tv ne bamuzeno nenga bali mu drama eh bazanyi balunji just ndi kati fetuli bakulu babwe mu drama goli wanja ulo mukubo ndi wanja ulo oli mu extraordinary atato inza kungena ngenya kwa abo bana basivilian basivilian katato inza inakunteke atate ne wano nsukawo mba maria mba patience sera bayo woli wa na level gende wa HollyWood bampito kuzanya ngana Shamim tendeka gote wakana nina level genera bako anko Johnny ya jimanyi level yang kwa nabu zanko John mwala waliku. Uwe wabantipa jani wabu unsabanti. Tuwa kakuzanyisa wako mwala unabaka. No. Which project? Ni mamugamba. Nabukamba no. Hila katinza nyawali muhona rebozi. We mvayu nezija. Nenkula vini vya ngebyama. By the way, Shamim, before ngankuta. Tukusubira okola ngo wandisa ekibiina ekyomuzannyo. Nekino kyenalesa kiwandisa. Sikola bintu bitali professional. Cause like I'm looking forward. Ngambe ekibiina nga wandia fi talenti. Nti honorable zi ni kala ni beyond borders zi entertainment eh hwa chitron site entertainment nina executive captions it is already a registered company ya group ya drama yes boka chichami mayanja obusemba yo abali ku magic extra abantu mwe namu gem theater la bonita na kuzomwezi nga 10 march Zubedah mwe byantalonga ninako na abantu bange balala banji nyokole ankono abamperekeda te fena tuliba za ni on the project ya Uncle John mushagera muzanyo kuti bali bagwita batago wazanya kama mbaya ni mbaya ni mbaya kati not you say mboga nazanya watu say ne gundi ne Lord Fred Sebata kati muje na kuzomwezi nga 10 mwerabireko chibaita drama this is real drama talimu bintu ntu byakwe mola mola tuchiwadde obudde 2 months nga tuli mu rehearsals so yes stage vola 5 kumitwalo 10 leta mama wanyu mirote mulimu buwe munti bana akuwe mulale cha jao leta nazala samwe enda theta kena kubanzi kule 10 ne mtu kina kwa red carpet so kati balage kumisono tubalage banakatemba webe yisamu embera zabo tunyumie ko na abantu baffe ono aina ba abantu batambudde kuva UK bazenga bazekula Sudan mwetu ina amanyi bora bi art we transform liam tu ina amanyi tuli bantu ba nawe bulaya oshegera nalisimanyira because of you yeah era songa iyo mujye mutuwagire banange fetu linze mmwe
tulinze mwe mama na disappointing anenga fe we are ready for you and the theater is also ready for you. Yeah man, Magic on Extra, we are ready nga 10 match la Bonita na Mukwakula Zubedah Byantalo uncensored. Ah yeah.